mugamba mtia abali ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate mba saba mgene maso na jega takona kolwaliro waliwo munafu wano wambuziza kudagala oba kukatike baita kasenyanku kyo wambuziza ko wambuziza nti kasenyanku bamukozesa batya mu business okuyita ba customer ekitufu kasenyanku uyo bamukozesa mu business okuyita ba customer na ye kasenyanku nebisere bisinga bamugatamu eddagala eryenjawulo kugamana libeera ddala serious na ye obuziza ku kasenyanku kasenyanku osolo mukozesa nomuteeka mu business yo kugeza olizo kuba oli wa hoteli oba duka okwata kasenyanku yenna nga bwali obuti obwonna nga bwe buli kwegamba okakwata konna naye nofuba okulaba nga mwekali ofuna kasenyanku oyo nga mwali okakwata n'okawanika waggulu mu mulyango mu bizinensi yo mukitegedde gwambuziza ekibuuzo ekyo kasenyanku okakwata n'okawanika waggulu mu mulyango waggulu mu kamooli ofuna wokateeka nga tebakalaba mukateekayo oba oteekeddwa okubeera ng'oyogera ebigambo byangu oyogera mpolampola osobola okugamba nti kasenyanku nga bwakuŋŋaanya by'ayagala nange njagala abaguzi babeere nga bankuŋŋaanirako banguleko ebintu byange byentunda bw'otyo bw'olina okwogera ng'okateeka waggulu mu kamooli mulyango kasenyanku y'oyo bw'atyo bw'afaanana kwegamba buba buti kawuka kakuŋŋaanya obuti ne kabeera munda omwo gw'olina okukozesa oyo naye nga bwe nkugambye nti eddagala lya bizinensi eribeera serious kiba kikulu nnyo ofuneko ebikola ebiwera oligatte bulungi kwegamba likutegekere bulungi ofune w'oliteeka bakasitoma bajja kujja ye kikulu nnyo n'ekyo mukimanye bw'otyo bw'olina okukola ng'oyagala kukozesa kasenyanku mu bizinensi yo kansubire mukitegedde bulungi nyokambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.